Ambibwako ab'ebyobulamu mu disitulikiti ne minisitule y'ebyobulamu nga kw'otadde n'ebyobulamu bya poliisi baddukiridde abaana ba Nakanyonyi Senior Secondary School esangibwa e Naggalama oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti waliwo abamu ku bo ababadde balaga nti nno bawulira bubi naddala mu lubunga embuto zibaluma so oluvannyuma lw'okuba nti nno babadde bategeeza nti embuto zibaluma kyaddiridde kuba kino lwebabadde ssamalwaliro agaliraanye essomero lyabwe omuli eddwaliro ery'e Naggalama n'ery'e Mukono bangi ku bo batwaliddwayo naye ng'essaawa zino ze njogerako batandise okuba nti nno basiibula ennamba ennene twagala okuba nti nno tusambaza ebyo ebigambibwa nti nno waliwo abaana abafudde tiwali mwana yafudde naye nga kabifuwe yenna aliwo essaawa zino wakutandika kunoonyereza kumanya abaana bano baalidde ki oba ki ekyabaleeteddwa okuba nti nebabeera mu mbeera eno kwabadde baweerako nga basukka 10 so poliisi weeri era njagala obategeeza nti embeera y'okusomereze mu nteeko nga tewali baana balala bavaayo kwemulugunya ku kikolwa ekyo okugyako abali mu ddwaliro era tujja sigala nga twetegereza embeera eno waliwo sampu ezabagiddwako ezitwalibwa mu laboratory za gavumenti okuba nti nobazekebejja okumanyira ddala ki ekiviiriddeko abaana okubeera mu mbeera eyo okunoonyereza kukyagenda mu maaso yingira kalyankolo Simalungi katusaasira abaana abo.